Yesu yebazibwe olweggulo lwaleero abooluganda bampuliriza twebaza Katonda atuwadde akaseera kano okujja mu maaso ge okuwulira ekigambo kye. Bwebanga guno gwe mulundi gwo ogusoose okujja ku mukutu guno ogwa Bible to the Back to the Bible Truth, katumale okwaniriza abaganda baffe ku mukutu guno. Amina nyo musumba timu twebaziza nyo lwakaseera kano. Webali nyo kuyigiriza kubanga kikulu nyo. Era kyetuliko kyetuyigiriza obuweereza. Okuyitibwa mu buweereza. Sebo oli muweereza webali kuweereza. Bw'onoobanga onoobeera muweereza olina okuweereza nga bw'obadde okola. Amina. Abooluganda abali ku cyberspace twagala obaaniriza ate nti mwebale kuyingira ate session endala. Mukama abawo okutegeera n'okumanya n'okumulisibwa mu kigambo kye. Kubanga buli lwe tufuna okuyigirizibwa okutuufu, kitegeeza nti n'ebibala bigenda kubeera bituufu. Amina. Mbaniriza nnyo. Baganda bange mwenna abali ku mukutu guno ogwa Back to the Bible Truth, twebaza Katonda abaleese wano onaku olwaleero okuwulira ekigambo kya Katonda. Amanya n'eddoboozi Godfrey Ssempe wa Mubiru, nebaza Katonda antuwadde ekisa eky'okubeera nga tujja okuyigiriza ekigambo kya Katonda. Tuli ku kigambo ky'obuweereza, okuyitibwa mu buweereza. Tulina sessioni nnyingi nnyo ze tukoze. Kati eno gye tuliko ya musanvu, part 7 ey'obuweereza, okuyitibwa mu buweereza. Mbaniriza nnyo ku mukutu gwaffe abali ku Facebook, abali ku YouTube, abali ku Twitter, abali ku Instagram. Mbaniriza nnyo mwebali ku logging on. N'ekyemba saba, subscribe. Mugende mu subscribing musobola okulaba ebiddako. Oyinza okuba ng'obadde olina ekibuuzo kye weebuuza mu kutambula mu bulokozi. Naye nga mu njigiriza gye tubadde tuyigirizaamu obulago bwange bwafunyeemu obusakaavu, mujja kundaba n'ekikopo kya kyayi, temweraligirane nga ndi mulamu. Oyinza okuba ng'obadde olina ebibuuzo bye weebuuza owooluganda ng'oli eyo, nga weebuuza kubanga Bayibuli eno yeetaaga okuvvuunula naddala endagaano enkadde. Naddala endagaano. Lwaki nkisaako essira? Nti endagaano enkadde abantu bagisoma ne bagitwala nga bweri literally. Naye endagaano enkadde erimu bingi nnyo. Yesu yali akwekeddwa nga ebintu bye basoma ebyawandiikibwa mu ndagaano enkadde birina kye bitegeeza nga kisiikiriza ekyekyo ekigenda okujja. Naye ng'omuntu bw'asoma ekyawandiikibwa akisoma mu buliwo. Kati olwaleero oyinza okuba ng'obadde weebuuza ebibuuzo
ebintu bingi nnyo ebisomebwa oli nga takitegedde naye bw'awulira ng'olina okutuukuulira n'omutima ogwagala okuyiga kiba kijja kuyamba. Kati tuyigiriza okuyitibwa mu buweereza. Okuyitibwa mu buweereza kiki kye tuliko nga tetunnatandika katusabe. Taata, tukwebazizza nnyo olw'olunaku luno lw'otuwadde okujja mu maaso go. Tukwebaza olw'ekigambo kyo ekibikkuliddwa gye tuli. Twebaza okutegeera n'amagezi g'otuwadde okuyita mu kubikkulirwa mu kigambo kyo. Ebingi nnyo ebikwekeddwa mu ndagaano enkadde bye tutasobola kulaba, naye mu kaseera kano tubiraba okuyita mu bbaluwa za Pawulo ze yawandiika. Era ogambye nti owaddeyo omwana w'omu yekka Yesu Kristo eyatufiira ffenna buli amukkiriza aleme okubula naye abeerewo n'obulamu obutaggwaawo. Yesu Kristo Katonda ayagala okulaba Katonda alina kulaba kukkiriza Yesu Kristo. Kye kifaananyi kyo. Taata, tukwebaza olunaku olwaleero eri abo bonna abalina obulumi nti bawonyezebwa olw'okuwulira ekigambo kyo, kubanga ekigambo ky'obulamu. Era tukwebaza abo ababadde ku mukutu nga bayiga nga era batwegasseeko olw'eggulo lwaleero. Tukwebaza n'abo abagenda okujja olunaku olwaleero. Mu abo bwe mubanga temuliimu baakukkiriza, ke kaseera okuwulira ekigambo, kubanga omuntu awulira n'akkiriza n'omutima gwe naye yatula n'akamwa ke. Tukwebaza byonna nga tuyita mu linnya n'omwana omu yekka Yesu Kristo Mukama waffe. Buli omu n'agamba nti amiina. Nkomyo nate abaakajja amannya n'eddoboozi, Godfrey Ssempebwa Mubiru, nga nze ŋŋenda okusomesa ku kigambo ky'obuweereza. Bayibuli yo gijjeeyo, kubanga ebyawandiikibwa bigenda kuwerako ate ebyawandiikibwa bulamu gy'oli. Amiina. Tuli ku kuweereza, okuyitibwa mu buweereza, part 7 gye tuliko. Amiina. Omuntu olina okumanya oba oli muweereza naye otogeera otya? Tubadde tulina ekyawandiikibwa kye twasinziirako okugamba nti buli mukkiriza muweereza. Tuzze tuyiga nga tuyiga Bayibuli eno mu ngeri ey'enjawulo. Engeri ya njawulo, era abantu abamu bwe baba nga bakasooka tuwuliriza bagamba nti ha, bano gye batutwala sikola ki, ndaba sitegeerayo. Naye mbadde nkusaba olulizo olwaleero, otuuleko wansi, osseeyo omwoyo, leka omutima gwo gusooke guteeka ebbali bye wayiga, osooke owulirize bye twogera. Amiina. Osanga onoofunamu ekigenda okuggula obwongo. Nkugambye nti Bayibuli endagaano enkadde tugenda ne tugisoma ne tugisomanga ebintu ebiriwo, naye nga Bayibuli endagaano enkadde emirundi egisinga yayogeranga ebintu ebigenda okutuukirizibwa, nga bituukirizibwa mwani? Mu Kristo Yesu. Ebisuubizo ebyasuubizibwa mu ndagaano enkadde byatuukirizibwa mu Yesu. Newankubadde abamu abantu abamu tebannaba kufuna kutegeera, bakyalindirira ebisuubizo ebyo. Kyekyo kye kitwala omuntu okusoma n'okutegeera, ng'osoma okutegeera kiki ekiwandiikibbwa. Kati olwaleero tugenda mu maaso nga twagala okwezuula kiki kye tuli mu Kristo, na kiki Yesu Kristo kye yatukolera, na kiki Yesu Kristo kye yatuwa. Amiina. Tuli mu kuyitibwa mu buweereza. Okuyitibwa mu buweereza kiki? Okuyitibwa mu buweereza kitegeeza kuweereza. Naye ani ayitibwa mu buweereza? Y'oyo eyakkiriza Kristo, eyakkiriza okufa n'okuziikibwa n'okuzuukira kwa Kristo, y'oyo ayitibwa mu buweereza. Tubadde tusoma okuva mu kitabo ky'Abakolinso ekyokubiri, okuva ku lunyiro ku ssuula ey'okutaano, okuva ku lunyiro lw'17 n'olw'ekkumi naki n'olw'ekkumi n'omunaana. Nabagayi, ngenda kubeera ne kacyayi kange nga bwenywako olw'okutereeza obulago buno. Amiina.
tugendeyo aina Bible yo nagambi vela ne Bible ndete byawandikwa bigenda kubanga biwerako bakolise ekyokubiri bakoliso ekyokubiri inzo gama ne mwame obubiru otusomeseza nnyo olunyiriro olwo olukwate kubanga katoline bwalukubuza ndoza mulutegera oline bwajja na gama ti bakolise ekyokubiri 5 15 18 ngolumanyi ndio mtu yena wabera mu Kristo abamchi kitonde kijja olunga tojja dwela bya bwati basoma Bible ngolukubera ngatulusiga ku mtima ngatulusiga ku mtima amina lugambye lutya nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja ebyedda nga biweddewo era laba ngaafuuse bifuuse bijja naye byonna biva eri ani Katonda yatutabaganya naye yekka ku bwa Kristo n'atuwaffe okuweereza kw'okutabaganya nti olwo oluganda lutuufu Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi olwo lwa 19 naye yennyini ng'atababalira byonoono byabwe era yatuteresa ffe ekigambo ky'okutabaganya. Omuntu bw'abeera mu omuntu bw'amala okukkiriza Kristo wano wetuva ku ky'obuweereza. Omuntu bw'amala okukkiriza Kristo bw'akkiriza okufa n'okuzikibwa n'okuzuukira afuuka mujja mu ki? Afuuka mujja mu ndowooza. Endowooza eba tekyalowooza nga bwe yali mu nsi. Nga bwe yali mu nsi ekyuka n'otandika okulowooza ku by'omwoyo. N'otaddayo ebyensobi beeramu naye nga tokyalowooza ng'ensi bw'erowooza. Mu birowoozo. Amiina. Kaakati bw'oba omujja kitegeeza nti ebintu mu bintu ebya bulijjo bigenda kukyuka kubanga ndowooza yo ekyuse erowooza ku bintu by'obwa Katonda. Naye Bayibuli etugambye mu Luka 18 nti byonna biva eri ani? Byonna biva eri Katonda kubanga si mu maanyi go ggwe okufuuka omujja naye oyo Kristo ali mu ggwe yakufuula omujja. Amiina. Agambye neyeyongera n'agamba nti eyakutabaganya naye yekka kuba Kristo kitegeeza Kristo ali mu ggwe. Ky'ova olaba omuntu yenna bw'ajja n'ayigiriza Bayibuli n'atayogera ku Kristo kubanga kusoma Bayibuli eno okuva ku lubereberye paka kubikkulirwa paka ku lubereberye kubereberye paka kubikkulirwa tutunuulira ani? Twogera ku Yesu. Yesu yekka y'alina okubuulirwa gwe mulamwa gwa Bayibuli newankubadde abantu abamu tebannafuna kutegeera kw'ekyo naye kitwala omuntu atutte ebbanga n'asoma agambye nti naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya yekka mu ki ku bwa Kristo n'atuwaffe okuweereza kw'okutabaganya kyetuva tujja ne tugamba nti bw'omala okulokoka oba oweereddwa oki okutabaganya abo abatannategeera Kristo. Ate wano Luka 19 lugenze n'ugamba nti Katonda yali mu Kristo. Muwulira nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi. Si kanisa yokka, ensi naye yennyini n'atatubalira byonoono byaffe. Kati bw'ogenda n'olaba omuntu atayagala kumanya nti ebyonoono byamusonyiyibwa abatannafuna kutegeera. Kitwala omuntu okutegeera okumanya nti ebyonoono bye byamusonyiyibwa. Abooluganda, tuli mu kutegeera kumanya lwaki Kristo atuyita mu buweereza n'okumanya omuweereza y'ani. N'atatubalira byonoono byaffe ng'era yatuteresa ffe ekigambo ky'okutabaganya. Ekigambo ky'okutabaganya kikulu nnyo nti bw'omala okutegeera Katonda toyagala kubeera eyo otuule mu kkanisa otuule mu nju oyina okuyigirizibwa osobole okugenda ebweru obuulire abalala ekigambo oleme kyesigaliza ggwe w'oluganda ali eyo kyetuva tujja okuyigiriza kumuweereza bbanga ddene tubadde tuyigiriza nti
bulimu kiriza yenna yayitibwa mbuweereza. Buli lw'ofuna obulokozi okuyitibwa mbuweereza kye kimu n'okufuna obulokozi. Kitegeeza nti bw'oyitibwa mbulokozi salvation, kitegeeza nti oyikeza eki oyitiddwa mbuweereza. Kiba kikukakatako okugenda okubuulira ekigambo kya Katonda. Naye olina okusomesebwa engeri Katonda gy'asobola okukozesa omuntu okubuulira enjiri, akozesa abantu. Bantu ne babuulira abantu. Obuweereza bwenjogereramu, Katonda takozesa nsolo, Katonda akozesa abantu abali committed okubuulira ekigambo kya Katonda. Abantu ne balyoka bakola ki? Ne balyoka balokoka. Abantu bafunye batyo okutegeera ekigambo kya Katonda. Luli twayogera ne mukyala Mubiru nga tuyigiriza ku kigambo abantu banaategeera batya, lwaki ekkanisa ly'essomero erisooka ng'omuntu alokose. Lwaki? Kubanga omuntu bw'alokoka ayina okujja mu kkanisa n'ayigirizibwa. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa kiri mu Befeso. Tugenda ku luno tetujja kuva ku lunyi lwa 11, tugenda kuva ku lw'ekkumi. Befeso 4 okuva ku lunyi lw'ekkumi. Bw'oba olina Bayibuli yo njagala ogibikkule. Abefeso 4 tutandikire ku lunyiriri olw'ekkumi. Eyaka era ye wuuyo eyalinnya waggulu ennyo okusinga waggulu byonna, alyoka atuukirize byonna. Muwulire ebigambo bino, eyaka ani gwe boogerako? Yesu. Era ye wuuyo eyalinnya waggulu ennyo okusinga eggulu lyonna, alyoka atuukirize byonna. Boogera ku Kristo. Amina. Era oyo n'awa abalala okubeera abatume, n'abalala bannabbi, n'abalala ababuulizi, n'abalala abalunda, abayigiriza. Olw'ekkumi n'ebiri n'olugamba, olw'okutuukiriza obutukuvu olw'omulimu ogw'okuweereza, olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Okutuusa lwono lwa 13, okutuusa lwe tulituuka ffenna. Mukiwulire ekigambo ekyo, mbagambe bwe tuba tusoma Bayibuli tulina okusoma buli kigambo ng'okikutula osobole okukitegeera. olw'okutuusa ffenna lwe tulituuka, kitegeeza nti bano abaweereddwa ebirabo bino bayina kuyigiriza. Kakitegeeza nti nabbi ayina kubeera muyigiriza. Amina. Ani omulala gwe bagambye? Omusumba ayina kubeera muyigiriza, omubuulizi ayina kubeera muyigiriza, abalunda balina okubeera abayigiriza. Buli muntu toyinza kugamba bugambi nti nze mpa buwibu bunabbi bwokka. Olina okuba nga oyigiriza. Ffenna tutuuke mu kigera kya Kristo. Kyekyo lwaki tujja okubuulira ano okuyigiriza abooluganda nti ffe njagala gwa andaba ku mukutu olwaleero awulira ebigambo byange olunaku olwaleero. Oyina kutuuka, bwe nkuyigiriza oyina okutuuka mu kigera kyani? Kya Kristo. Naawe olyoka ogenda oyigiriza abalala. Bino ebirabo byabaweebwa, tebyabaweebwa byabwe kubinyumirwa, naye byabaweebwa basobole okuyigiriza abalala. Amina. Bano bannabbi, abasomesa, abasumba bayina okuyigiriza. Kyobulaba nkugambye ow'oluganda mpuliriza, nti ekkanisa eyina omulimu munene nnyo. Omanyi lwaki aba endiga zibuze nnyo, zirya omuddo, zinywa sooda? Lwakuba bebaawa ebirabo batudde eri nabyo. Bakuba abalina ebirabo bakola bintu birala. Nanyaga nalinya nanyaga ebirabo n'abawa ebirabo. Kyobulaba ekkanisa eyina okuyigiriza. Buli kkanisa lwetayigiriza, endiga zigenda kubula, zigenda kubula kuba tezimanyi kwe ziyimiridde. Ogenda okubuuza endiga nti kiki Yesu kye yakolera, lwaki okkiriza Kristo nga tekimanyi?
wanatugambye nawa abalala okubeera abatume abalala bannabbi naye nga bonna basomesa n'abalala babuulizi n'abalala abalunda kati bwe tutunuulira ebikolwa by'abatume ekitabo ky'ebikolwa by'abatume ekitabo ekyo gye kitandikira kirimu ebintu bingi manya nti mu ndagaano enkadde eyongezebwako Matayo, Marko, Luka ne Yokaana baali bajja bakula era mu bikolwa by'abatume mwalimu ebintu bye bakyakola nga biva mu ndagaano nkadde naye bajja bakula paka okutuuka eno mu bbaluwa za Pawulo ebintu ebimu we baabiteera kitege ebbaluwa z'abatume kitegeeza nti mulimu ebintu bye bataddayo okukola naffe bye tutalina kukolaki kukola kubanga bizze bitulaga ekyo kye tulina okukolaki kye tulabirako tugenda okutunuulira ebbaluwa z'abatume zino tulabe engeri Katonda gye yakozesaamu abaweereza bano be yalonda okubeera abaweereza amiina be yalonda okubeera abaweereza nga baweereza abantu amiina tugenda kutandika nkyambiro baddeyo na kyoyagala okwogera badde nyongereza bwongereza ku kyobadde ogamba ekyobuweereza nti okuva mu ndagaano enkadde tuzze tusomesebwa nga tugamba nti endagaano enkadde yali ekisiikirize oba yali erina ekikwekeddwa tekyakwekebwa nti kyakwekebwa naye okusinziira ku lugendo abantu lwe baali batambula olw'okumanya Katonda kyalabisibwa ng'ekikwekeddwa naye nga kyali ekisiikirize okuva ku lubereberye paka ku Malakayi tulaba nti waliwo ekyajja olugendo lwajjanga lutambulwa walibwa obadde otandika oyogedde noga nti abantu tulina okumanya endagaano enkadde tetutatwala bigambo nga bwe biri kiba kitegeeza nti mu kusoma kwaffe tulina okwawula twawula tutya twawula nga tusoma ekigambo kino ne tumanya nti ebintu bino ebisinga obungi bye twesibako munga ddala ng'ababuulizi gye twesibako mmanyi ababuulizi abasinga twagala nnyo endagaano enkadde ne twerabira nti buli kintu ekiri mu ndagaano enkadde eno kya endagaano enkadde etuwandiikirwa okutulaga wa omusingi gwa Katonda we gwatatandikira okununula omwana w'omuntu n'olugendo olwatambulwa olw'okununula omwana w'omuntu kati bwe tumanya ebintu bwe tuba n'ebintu ebyo mu bwongo bwaffe bwe tuba tusoma Bayibuli tufuna ekitangaala ekituufu oba tufuna engeri entuufu ey'okusoma mu Bayibuli ne tubeera nga tugitegeera kati tulaba nti endagaano enkadde tulina okwawula ne tumanya ebyaggwa tumanya ki ekyaggwa y'olugendo luno Kristo lwe yali atambuza omuntu okuva mu lubereberye paka lwe tumulabye nga ze nayambala omubiri naabi ne tumulaba mu njirizi n'ennyama Matayo, Marko, Luka ne Yokaana kubanga abo be bajulizo abajulirwa gye tuli bwe tusoma ebitabo ebyo tubisoma nga tulaba obujulizi tulaba okujulirwa ba journalist those days abaawandiika ebiki ebyabaawo ng'ate be bamu abaali abakola ki abayigiriza ba mukama waffe kaakati mu kufa n'okuziikibwa n'okuzuukira kubanga bw'afaafa ku lwa bibi byaffe kibi ekyaffe kyekimussa era atwala ekibi kyaffe ffe tusobole okuba abalamu mu ye bw'aziikibwa aziikibirwa wamu n'ekibi kyaffe ffe tusobole okuba abalamu mu ye bw'azuukira azuukirira wamu naffe mu butukuvu okuba nti tewakyaliwo kitugaana kutuuka eri Katonda kati ebyonna bwe tumala nga tugenda tubimanya tuba tutegeera engeri bwe tusoma Bayibuli tuba tutegeera naye bwe tusomesebwa obulala tuba tetutegeera tuba tetwetegeera ffe ffennyini bye basomesa n'abasomesa nabo balabikanga abatategeera kye batusomesa but bwe tusomesa nga twawula ekigambo kino nga tukidividinga ne tulaba ngeri gye kituluŋŋamya kiba kireeta okutegeera gye tuli nti kati bwe tugenda mu bikolwa by'abatume kitabo kino eky'ebikolwa by'abatume kiraga ebikolwa byabwe
Choba dogeza ko kunyonyola ngo gamba anti. Gwaluo weba atandikira. Bata andikira ngo mtu yena wana atandika. Nga atandika agenda akula. Buli kintu kyonna kyakola. Elio buweleza nabo bata andika. Yesu amaze okufa basubiza nti omwoyo mtukuvu. Bwatali genda omwoyo mtukuvu talija. So ya malo genda. Yali ategeza bwatali genda. Omwoyo mtukuvu talija. Uchegeza ye omwoyo mtukuvu yena yali muye. So yali no genda. Asobolo kurilizi ngo omwoyo ono. Gwayo gira ko muyoweri bili. Gwayo gira koyo. Ndifuko omwoyo wangi. Asobolo kuja okuyingira mu bulamu bwa buli kiramu. Ekimukiriza. So kakati awo tubalaba batambula olugendo. Olugendo olw'okuyiga bye bayita ebikolwa by'abatume. Kati tusoma tugenda okweyongera maaso wano mu bikolwa by'abatume tugenda kulaba omuweereza ono oba disciple ono gwe bayita Silas. Tugenda okumulaba mu bikolwa by'abatume 15 okuva ku lunyini olw'abiri mu omusanvu paka ku lwasatu mu ebiri. Tugenda kulaba mujeyo Bible zamu n'abagambye mukyala mbiri webale nnyo ekirala ky'enjagala okwongera ku ekyo ekintu ky'obadde oyogera nti chovala batu n'obuzibu okutegeera embala ya Katonda. Kubanga nti buli we tutategeera embala ya Katonda. Tudire bya sitani ne tubiwa Katonda ne bya Katonda ne tubiwa sitani. Olokuma tetumanyi Katonda kyali. Kati kikulu nnyo omuntu okusoma Bible n'oyawula n'omanya kino kyagwa. Katonda tumutegeera tutya tumutegeerera mu kusoma Bible ate tumulabira mu Yesu Kristo kati mu byawandiikibwa. Mutumulabira. Katugende mu bikolwa by'abatume 15. Tuva ku lunyo lw'abiri mu musanvu tugende paka ku lwasatu mu bbiri. Tukulaba ki bayigiriza abatume bano betulaba. Amina. Ebikolwa by'abatume ayogedde atya. Kyetuvudde tutuma Yuda ne Sira era abalibuulira obumu bennyini. Nakamwa kubanga omwoyo omutukuvu yasiima naffe tuleme okubatika omugugu omunene gwonna wabula bino ebigwana okwagalana okwewalanga ebiweebwa eri ebifaananyi n'omusaayi n'ebitugiddwa n'obwenzi bwe muneekuumanga ebyo munaabanga balungi mweraba. Awo bo bwe baasindikibwa ne bajja e Antiyokiya ne bakuŋŋaana ekibiina ekinene babakwasa ebbaluwa. Bwe basoma ne basanyuka olw'okubuulirwa okwo Yuda ne Sira kubanga nabo bali bangi bali bannabbi ne babuulira abooluganda mu bigambo ebingi ne bakola ki ne babagumya. Ebigambo bino bano be twogerako bali baweereza abamaze okuyigiriza abategedde bwe baatuuka wano nga waliwo akakyankalano akagenda mu maaso akakyankalano ak'okubuulira abannaggwanga obakkiriza okulokoka. Amiina. Bannaggwanga baali abamu tebakkiriza. Kubaweereza bano nga bagamba abo balina okukomolebwa. Bano balina okukola ki? Balina okukomolebwa. Baba tebakomoleddwa tebasobola kulokoka. Abooluganda baali bategedde ne bajja ne babagamba nti bannange mbadde ngamba omuntu akkiriza bukkiriza. N'alyoka akola ki? Alokolebwa. Ate tukyali wakyaliwo obukwakkulizo kati bano abooluganda kwe kujja okutereeza ne batereeza ne bagatta ekibiina ne babuulira kati kye nagambye nti omuweereza bwajja ayimirira mu masekkati g'abantu okuweereza n'atabaganya. Amiina. Wano olwasatu mu ebiri olwabiri mu mwenda okwewalanga
abategeeza nti lwaki muteeka abantu okumutikka abantu emigugu egy'ebintu ebitasaanira twalokolebwanga bwe nzijogedde wali nti bino bikolwa by'abatume baali batandika olugendo olw'ekkanisa empya eya Kristo lutandikira nga Kristo amaze okuzuukira amaze okuba w'amaanyi tubalaba mu bikolwa by'abatume bbiri baweereddwa amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu agaasuubizibwa mu Joero tubalaba batandika olugendo olw'ekkanisa empya kati mu kutambula olugendo luno mwalimu ebintu ebimu abantu nga bakyabirina kubanga jjukira nti enjiri ziri ennya ze twogeddeko zali ziri extension oba ekigattirwako eky'endagaano enkadde amina kati baali bakyalinamu engeri eyo nga naffe olwaleero bwe tukyalinamu engeri etannaba kubikkulwa bulungi kutegeera bwa Katonda buno mu Kristo n'okutegeera olugendo luno olw'okununulibwa kw'omwana w'omuntu nti lwaggwa nti Mukama olugendo lwanunulibwa tukwegamba twali tuli banunule. We have been redeemed. Twalumulibwa okuva mu kibi. Kati abooluganda bwe baali batawagana, bwe bati abooluganda ne bajja okubatereeza, ne babaga nti abooluganda. Bino ebyokuwangayo ennyama eno eri etugiddwa. Bino ebyokusalanga omusaayi abooluganda temwesibanga ku bintu bifaanana bwe biti. Kubanga okununulibwa kwaffe kwagwa mu Kristo. Amina. Tetukyetaagisa kukola bintu bifaanana bwe bityo. Ng'olwaleero enjiri bw'ebuulirwa eno ebuulirwa ku mukutu guno ng'egenda eganti bane waliwo ebintu ebimu bye tulina okwetereeza ne tumanya nti twasonyiibwa tetugenda kusonyiibwa naye twasonyiibwa nti ate bwe tukkiriza Kristo okusinziira kukyo Bakolinsi ekyokubiri 5:15-18-19 kupaka ku lwabiri kitulaga nti abeera mu Kristo abeera omuntu omujja ng'ebyedda byonna bimaze okuggwaawo ebyedda bye biriwa y'endowooza enfu gy'owalinga otambula ng'ensi bw'erowooza naye bw'omala okudda mu Kristo otandika okulowooza ng'enkola ya Kristo bw'eri ng'omwoyo wa Katonda atuula mu ggwe ng'agenda akuyigiriza okutambula olugendo luno kati bye bigambo bino abooluganda bano bye baali batereeza mu kkanisa eno nga yaakatandika. Amina. Amina. Sister Sudesans okulaba tukyeyongerayo okulaba abooluganda kubanga kye twagala okuyiga lwaki tuleeta ebyawandiikibwa bino. Ebyawandiikibwa bino tubireeta okweyongera okulaba ebitulaga abooluganda bano abaali mu bikolwa by'abatume lwaki babayita bikolwa by'abatume byali biraga ebyo biki bye baali bakola. Tugenda okulaba owooluganda omulala gwe bayitanga ki Agabas eyayigirizibwa. Amina. Tugenda mu kitabo kya bikolwa by'abatume tuli mu kitabo kya ebikolwa by'abatume essuula 11 27 mutukyali tuve ku 27 mpaka ku 28. Bikolwa by'abatume 11 27 mu nnaku ezo bannabbi ne bava e Yerusalemu okutuuka Antiokiya n'ayimirira omu ku bo erinnya lye Agabo n'abuulira ku by'omwoyo nti waliba enjala nyingi mu nsi zonna nayo yabaawo ku mirembe gya Kulawudiyo. Neyongereyo. Mu nnaku ezo bannabbi ne bava e Yerusalemu okutuuka Antioka nga bayina ekirabo baali baweereddwa omwoyo n'ayimirira mu kkubo n'asuula obuki obunnabbi n'ayogera oyo erinnya lye nga yaani Agabo. Agabo yali muweereza mulungi nti yasomesebwa. Abaweereza bano bonna betwogerako tebaava buvyeri, baali wansi w'abakadde, wansi w'abasomesa, ne bajja nga bakula w'abatume wansi w'abatume we baali ne bajja nga bayigirizibwa. Emirundi egisinga ogenda n'osangayo ng'oli ayagala azze buzina, ayagala akole ki, naye bw'obeera ne sipiriti eyagala okuyiga n'osomesebwa kiyamba nnyo kubanga by'ogenda okuyigiriza mukyala mbiri. Tuli ku kigambo eky'omuweereza. Omuweereza yaani
wano wetu somi okusoka eri mu Ephesians mu Efeso nya tulabye nga Kristo anyaze ebirabo awadde kati ku birabo ebyo byanyaga tulaba nga abooluganda bino bikolera mu bo ebirabo era tulaba owooluganda ono Agabas Agabo. Tulaba nti ekirabo ekyobunnabbi kikolera mu ye. Amina. Era ayimiridde alanze n'agamba nti wagenda okubaawo enjala ennene egenda okubeerawo. Amakulu gaakyo nti abooluganda bategeere basobole okwetegekera ekyo ekigenda okubeerawo. So ebirabo bino Katonda Yesu bye yatuwa, ebirabo bino bigasa ffe ng'omubiri gwa Kristo. Tebigasa abo ababirina naye bigasa omubiri gwa Kristo. Ng'omuti gw'omucungwa bwe gunamera emicungwa, emicungwa tegigasa muti, gigasa ffe. Yeah. Kitegeeza nti ebibala ebyo ebiri mu birabo ebyo biba bigasa ffe abakkiriza. Era okukula kuba bwe tumaliriza nga tusoma bikolwa bya Ephesians Befeso nga tugisoma, tulabye nti ebirabo ebyo byakutukuza kututuusa mu kigera eky'okutegeera Kristo. Nti onabbi tumulaba nti asomesa. Era wano Agabo tumulabye alagula, ate era Agabo yasomesanga nti nabbi talagula bulaguzi wabula alina n'okusomesa omubiri gwa Kristo okutuuka mu kigera, okutuuka mu kigera kya Kristo. Amina. Tukyeyongerayo, tulabye Agabo, waliwo abooluganda abaweereza abalala abajja, mwalimu nga Barnabas tugenda mutunulako we bagende Yerusalemi bakola bayigiriza ekyo kye baali bayize. Kye kino Yesu kyatukwasizza obuweereza obwaki obw'okutabaganya, nti ekyo ky'osomesebbwa naawe ky'ogenda n'oyigiriza abalala nabo ne bagenda ne bakola ki, ne bayigiriza. Ngambye nti basomesebwa abatume. Tubikule mu bikola by'abatume essuula nnyo okuva ku nnyo lwa 3:5 mpaka ku lwa 3:7. Ebikolwa by'abatume essuula nnya olunyi lwa 3:5 ne bagatuteeka ku bigere by'abatume ne bagabiranga buli muntu nga bwe yeetaaganga. Ne Yesu abatume gwe baayita Balunabba amakulu gaalyo nti azzaamu abalala amaanyi, Omuleevi eyazaalirwa Ekkupulo. Abooluganda bano bajja e Yerusalemi nga bajja okutereeza ebyali bigenda mu maaso. Naye engeri yokka gye baalina okutereezaamu, baali baweereddwa nga mukyala Mumiru bw'agamba nti baali baweereddwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu okubeera mu bo nga bayigiriza. Era bwe baayigirizanga wanaatugambye ne bafuna ne bategeera. Kati abooluganda ano mwalingamu ebyetaago ebyetaagisa nga abantu beetaaga oba ssente oba ebintu ebyokukozesa. Wanaatugambye nti ne bakola batya? Osomye okuva ku lwa 3:5. Olwa 3:7. Yalinya ennimiro. Yalina ennimiro n'agitunda. N'aleetera ensimbi ezaavaamu. Otyo? N'azireeta eri abatume. Yalina ennimiro olw'obwetaavu obwaliwo nga ye owooluganda omuweereza ategedde nti mu bannaffe mulimu okwetaaga. N'akola ki? N'atunda ennimiro n'aleeta n'assessende ku bigere byaki? By'abatume. We wabawo okwetaaga nga ggwe owooluganda omuweereza, tunda ennimiro. Kiraga nti bano abasajja baali sold out. Yes. Emyoyo gyabwe n'ebintu byabwe byonna baali tebalina selfishness. Yes. Obekyo mu Luganda tukyogera tutya? Baali tebalina kyenna kyemalira. Nkyovaolaba nga baatundanga ebyabwe ne baleeta ku bigere by'abatume n'abalala basobole okuba nga baganyulwa. Gwe ng'omuweereza oteekwa okuba ng'olina omutima gwe gutyo ogw'okuyamba omuntu ali mu bwetaavu. Amiina. Weewaawo. Bana basajja ba Katonda bali bategedde ani gwe baweereza. Bw'omala okutegeera ani gw'oweereza, omusumba omu yagamba nti bw'omala okutegeera Kristo, Pajero is nothing to you.
Atepo omalo kutegera Kristo. Kumanga ye high calling. Esingo wa doctor, esingo wa lawyer, esinga pajero. Pajero si chila ganti olina mafuto boli na calling yo obwa Katonda. Chila ganti olino obuite obwa Katonda. Bye bigambo byosomesa ebikuvaamu. Engeri gy'otambulamu. Engeri gy'oweyisaamu n'abantu. Jukiranga gwe omuweereza. Bino ebirabo teko kuba n'ekirabo eky'obugumiikiriza. Ogenda kusinkana abantu bangi bavudde mu famiriezi nyingi. Abamu babadde ne maama, abamu babadde tebalina, abamu babadde ne taata, abamu babadde tebalina. Kati abantu bajja n'ebizibu n'endowooza zaabwe za njawulo. Kati bw'oba tolina bugumiikiriza ojja bba boogerera. Baduke buddusi bave mu kanisa. Oteekwa okubanga naawe weesabira ofuna omwoyo w'obugumiikiriza n'amagezi how to okuyamba buli kinomu abazize mu kanisa. Ate era n'obasomesa ne banywera nabo ne bafuluma ebweru ne babuulira ekigambo. Ky'obalabanga bw'ogambye nti omuweereza yena alina okuba n'obugumiikiriza. Ng'ebigambo byagenda byogera nga bisaanidde. Ddala. Nga oyimirira mu position ng'omu omuweereza ne bategeera. Abasajja ba Katonda bano bavangayo mukyambiro nyongereza ku kyembadde mugamba nti abasajja ba Katonda beewaayo kwewaayo kwabwe kwava ku ki okwewaayo kwabwe kwava kutegeera Kristo ono gwe bakkiriza abooluganda buli lwe tuteetegeera ki kye twayingiramu ki kye twakkiriza tubeera tetwetegedde kiringa omwana azaaliddwa nga tanneetegeera ki kyali mu makaago bw'abanga mwana mweboolereze kwegamba nga teyeekakasa nti abo bazadde be tasobola kukola batasobola kufunctioninga nga mwana mu makaago newankubadde ng'ali mu makaago kati abasajja ba Katonda bano be tusomako mu bikolwa by'abatume era nga ebikolwa bitulaga ki kye baali nti baali bamaze okukkiriza Kristo ono njukira 11 baali babadde naye baatambula naye baamulaba buli kye yakola ne babeera sold out kati bano abalala abataali baaliwo mu mbibiri ezo nga balaba buli kigenda maaso bwe baalaba nga bamaze okujjuzibwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu no omwoyo oyo yaba empowering n'abawa okutegeera amaanyi ago gava mu kutegeera nti buli lw'otegeera okolera mu maanyi ago g'otegeereddemu kati buli lw'otategeera okolera maanyi g'otategeera obeera half-half tomanyi teweekakasa naye omuweereza yenna amaze okwetegeera ayimirira with a confidence with a boldness eyo confidence ne boldness agijjawa oba obuvumu oba okwekakasa akijjawa akijja mu kwetegeera mu Kristo kyovudala Yesu agambye ekkubo n'amazima n'obulamu ekitegeeza bwe mba ntegedde ekkubo lye ntambuliramu ne ntegeera n'amazima agakolera mu kkubo eryo n'obulamu obuli mu kkubo eryo kiba kitegeeza mba neekakasa era nga bwe ŋŋenda okwogera soogera ku bwange icho sister Suzette atenda nnyo kikosa nti tutuli ku bwaffe waliwo amaanyi ago ge galiwa ye Yesu Kristo ono omuntu atwembakinga ono gwe twakkiriza muntu atuwa amaanyi atuwa obusobozi nti buli lwe tutegeera tuyimirira ne tusomesa abantu ebiriyo tubasomesa kite tubasomesa ndowooza zaffe tetubasomesa sitoli zaffe okuwa obujulizo bw'okuleeta example kuyita mu lugendo lwota it's good but ekisingira ddala okukola kwe kubalaga Kristo because buli lwe neeraba mu Kristo mba neetegeera amina tukyeyongera abooluganda batulaba kiki kye tuyigiriza onaku lwaliro tuli kuyigiriza okuyitibwa mu buweereza omuntu ayitibwa mu buweereza akola atya ye muntu eyeewaddeyo okubeera nti oweereza obuweereza ministry kuweereza oweereza abantu mukama baakoze ki naye oyina okwewaayo kubanga obuweereza oyina okwefiriza time abasajja ba Katonda betuzze tulaba mu bikolwa by'abatumi be tubadde tusoma baweebwa omwoyo omutukuvu ne bayingira minisito y'okuweerezwa ebintu bye baayitamu nga bigezesebwa byali bingi nnyo abalala ku bomu gye tuvuddeko emabega eri battibwa naye omuweereza gwe tutunuulya ajja ki okukula okubeera omuweereza asomesebwa twalabye mu Befeso nnya nti n'anyaga ebirabo bw'anyaga ebirabo n'abiwa bannabbi n'abiwa abasumba n'abiwa byabaweza si kubeera nabyo kubinyumiza bantu balala naye okusomesa okutuuka mu kigera kya Kristo gwe owooluganda atuwuliriza ekkanisa yonna bw'ebanga tesomesa waba waliwo ekikya omusumba w'ekkanisa ayina okusomesa endiga ne zikula ne zituuka mu kigera kyani kya Kristo ng'endiga bwemala okutuuka mu kigera kya Kristo oba tokyagigamba nti waayo
oba to kyagamba nti saba oba to kyagamba nti siba ebemanye ekyokkola kubanga oba omusomesezza webale nnyo ate era omuweereza yenna osaanidde okubeera ng'olina ekkanisa gy'ovaamu tosagamba nti oli w'amaanyi oli w'amafuta Dr. Bishop Apostle overseer naye nga tolina kkanisa gy'osibukamu omuntu yenna omuweereza w'amaanyi alina obuweereza obw'obutabaganya ateeka okuba ng'alina gye yava ani taatawo w'omwoyo ani yamusomesa tosobola kuva eri n'obuuka bubuuzi nti gw'ovudde mu ggulu nti gwe kati oli muweereza naye nga tetumanyi wa gy'ova oteeka okuba ng'olina wansi w'omuntu w'obadde eyakusomesa nti bw'oba osomesa ebitaliiyo tuddayo ne tugamba ono byasomesa tebiri mu bayibuli ani taatawe datuwe n'oba ng'oli soko nga tusobola okukorekti nga ky'ova olaba tufunye ababuulizi bangi era kati obulokola abantu abamu babuusabuusa oba ddala bukyaliyo naye ate nga bukyaliyo tufunye abantu abeeyita abasumba buli omu najja n'asomesa kasatwawata bayibuli n'asomayo akavaasi kamu n'abuuka naako n'alyoka abuza ekibiina kati nga tetusobola kukolektinga muntu ng'oyo kubanga talina taata we omuntu ng'oyo aliko question mark olwaleero tuli ku buweereza omuntu yenna buli lweyeeyawula ku bantu oba ne Katonda Bible yetugamba njagala ogendeyo ku Proverbs yengero 18 olunyo olusooka ngero 18 olunyo olusooka lugamba bwe luti eyayawula ku balala eyeyawula ku balala abaanoonya bibye yekka webale nnyo era awakanya amagezi gonna amatuufu yongereko tuwulire omusiru tafaayo kutegeera omusiru tafaayo kolaki kutegeera uh-huh. naye kyafaayo kwe kwogera ebirimu mu mutima gwe buli lwe weeyawula ku Katonda ne weeyawula ku bantu abagenda okuyigiriza oba okoze ensobi nnene tusomera ddala ku zabbuli 6:8 owulire zabbuli 6:8 tuli kukuyigiriza ku buweereza okuyitibwa mu buweereza kyekiruwa tugende mu maaso Katonda awa abawulu ennyumba ajja abasibe mu kkomera nebeeraba ne balaba ebirungi naye abajeemu batuula mu nsi ekaze kiki kye mbadde njawo okuleeta wano buli lw'ojjaewa Katonda n'ojja kati ng'ekkanisa akuleetera omusumba anaakuyigiriza ng'endiga n'otegeera naye buli lwe weeyawula oba obuze ky'ova olaba nti twagambye nti essomero erisookera ddala omuntu okutegeera kkanisa ate n'ekirala okwongerezako ku kino bweweeyawula jjukira nti buno obuweereza bw'abantu ekyamagero kogenda kifuna mu muntu ono Mukama gw'agambye tigende wa mwami mubiru omuwe sente zino mwamubiru yafukamidde n'asaba Mukama njagala $300 Mukama n'ayogera nange nze gye nnabadde ndi gwe ŋŋonda n'enzija nekuleetera sente ezo kati obuweereza buyita mu bantu webale nnyo kyogerako twakirese wano nti Katonda akozesa abantu ddala ne babuulira enjiri abantu ne balokoka n'abantu ne bagenda ne babuulira abalala enjiri weewaawo era kati kye tuliko ekigambo ky'ekkanisa kikulu nti esomesa ekkanisa bana kino mukiwulire bulungi ekkanisa esomesa ebiriyo ye Kristo Kristo yalina okubuulirwa yalina okusomesebwa si exercise si kukola bizinesi si kufuna sente naye okumumanya tugendeko mu bikola tugendeko ku Timoseo ekyokubiri essuula nnyo olunyo lw'okutaano naye gwe tamiru kukanga mu byonna bonaabonanga ng'okolanga omulimu ogw'omubuulizi w'enjiri tuukirizanga okuweerezaako kubanga nze kankano semberedde okufa n'ebiro eby'okuteekebwa kwange bituuse
Tamiru kukanga, come back to your senses. Echo chechiraga, that is the proof of the ministry. Nti you can separate yourself. Osoro kweyawula. Gwenga muweleza. Botuka mu sense yokubera nti you can say no. Echo sija chikola kubanga sisanide. Kati ogena no ulira abantu abamugamba nti oba tena lokoka lwaki nsigala njakola kino nkyayenda nkyayomba nga kiringa gwe wakyekolera naye omala kutuuka kutambula lugendo n'otegeera nti ekyokusonyiyibwa ebibi kama yakikola dda yakikola dda ne kiggwa ate era si bikolwa byaffe bye bituyamba wabula ekituwa obuwangusi mu buno olugendo lwetuluma olw'obuweereza era olw'obulokozi buli wetusoma Bayibuli ndabirwamu kiringa bona ogenda mu ndabirwamu kati ngaffe abakyala tukola kontuwa otandika mpolampola naye tosobola kukola makeup nga toli mu ndabirwamu kati ne Bayibuli eno ndabirwamu tweraba buli lwosoma omuntu ono ye Yesu Kristo gwe tusoma naye buli lwotambula naye eyali ayomba nga tokyayomba nate ofuna okumanya n'okutegeera n'ogamba owo kino tekijja kunyiiza kati bw'osanga omuntu alina obugayaavu bw'ebirowoozo bwe bayita omusiru kitegeeza obugayaavu bw'ebirowoozo kati tosobola kkaayana naye kubanga gw'oba omaze okutegeera ayinza okujja yenna azimbye ate munjiri temuli kkaayana webale nnyo jjukira ayinza okuba oluyi n'akuba oluyi agamba obuli tenjiri ate tulaba tomuddiza luyi otegeera endowooza y'omuntu gwe n'oyongera n'owulira ekigambo paka ate lwatuuka olaba omutume Pawulo yatuuka yayiga naye Kristo si ye yakola ki manya teyayigira ku bantu balala Kristo ye yamuyigiriza yafuna okubikkulirwa okuva eri Kristo najja akwata ku wooluganda Timoseewo naye n'amusomesa mu bayigirizwa bano bonna abatuma abaaliwo Pawulo yayina enjawulo nti yasomesebwa mu kutegeera nagenda ng'ayigiriza amakanisa amalala gonna era singa olaba zino ebbaluwa zonna eziriwo Pawulo okubikkulirwako Pawulo ffenna kwetuyimiriddeko kyetuva tusaba nfune okutegeera n'okubikkulirwa mu Katonda buli lw'okwata Bayibuli ojja kuba ng'oli mwangu era Pawulo awandiikira Timoseewo nga bishopu ng'amuwandiikira olw'okutegeera kwe yayina ddala nti yali under supervision ng'ayina Sister Maria yagambye nti the spirit of obedience we yakiise nti yali yetowaza naye mulimu abawulizi tetwagala kwetowaza omuweereza yenna oteekwa okuba ng'olina omwoyo gw'obwetowaze amina tojja buzikugamba nti gwe bakuwa bwe microphone oteekwa okuba nga naawe osobola okulongoosa luli nabawa example omutumeddewo balabye ekkubo nzijukira bwe yali ngaakya training ngera agenda ne mu buyigo ng'alongoosa yo nga naye abaana abavubuka balaga nzeyo sigendayo ye ng'agenda ng'abambaga tuswadde bannaye tuswadde kakati yali atuyigiriza kintu omuweereza otuuka okubangwa obuweereza butegeeza kusaavinga butegeeza kuweereza amiina obudde no bubuno obudde bubuno butuddukako njagala osome ekyawandiikibwa kimu tuggalewo amiina Abasesalonike ekisooka essuula bbiri Olunyiro omukaaga. Tetunoonyanga kitiibwa kuva eri bantu. Oba mmwe wadde okuva eri abalala. Newankubadde twandiyinzizza okukibasaba ng'abatume ba Kristo. Tebanoonya kitiibwa. Okitegeera? Bo kasitoma luli twali tuyigiriza ku kigambo ku baweereza abaali bagaba emmere nti omuntu agaba emmere wali bwe twali tusoma ba Asha baalina omwoyo ow'amagezi kaakati ng'ab'ekkanisa kati bano agambye Pawulo wano nti baali tebanoonya ki kitiibwa ye yeetegeera mu position gy'ali mu nti mpeereza Kristo emirundi gyonna egisinga tulina okutunula nga tumanyi ti siweereza mwami Mubiru siweereza Sister Suzette mpeereza Kristo gwe ntunuulira emirundi egisinga tutunuulira abantu ono Suzette ayina kyanoonyako oba yanditambulokozi tutunuulire Kristo abooluganda era
tufuna kasera kusoma Bible tujisome mu buliwo tuli ku omuntu aitibwa mu buweza njalambiru nzikatirira bukatiriza ku byonna ebyogeddwa nti tuli ku somo erikola ki omuweereza yaani nti mukuyita mu kusomesebwa nzikatiririza nti mukuyita mu kusomesebwa Kristo ono tufuna okutegeera n'okumanya naye omusomesa atusomesa ateekwa okubanga naye ategedde mindi ye oba obwongo bwe nga nabwo bulambulukufu ku ki kyasomesa kubanga bw'abanga obwongo si bulambulukufu ku ki kyasomesa fefe nyini atubuza yenyini tayingira n'abayingira abaziiza abaziiza atya obutaleeta njigiriza bw'aba taleese enjigiriza ya Kristo ntuufu tubula kati byebiseera bye tulimu essaawa zino nti enjiri eno ey'okudda ku Kristo okumutegeera obulungi etawaanya abantu olw'okuba baba balowooza nti njigiriza mpya olw'okuba traditional ne culture zaamala ne ziyingira mu kkanisa kati abantu ne tandika okulowooleza mu ebyo nti bye bituufu kati enjigiriza entuufu bw'ejja okujeemulula endowooza y'omuntu omuntu aba agirwanyisa kiringa Pawulo bwe yalwanyisa ekkanisa yali alwanyisa ekkanisa ya Kristo mu biro ebyo mbiro byabikolwa by'abatume olw'okuba yali asomye kubanga yali mufalisaayo ng'asomye ebitabo bye byonna eby'etteeka lya Musa ng'amaze okugisoma tawuleeti yonna emuli mu mutwe era nga ye amanyi ayigiriza Katonda n'olwaleero eri abamu ku ffe tuzze nga tusoma Bayibuli eno nga tulowooza bye tusoma ebyo bye tukwata mu buliwo ebyo bye tulabanga ebyo nga tumanyi nti bye bituufu kati tugenda ne tulwanyisa ate abalala Mukama baayimusizza okutereeza ne tubalwanyi ne twerabira nti kye tulwanyisa kyekyo kyate kye tulimu mu kifo ky'okuwaayo akadde ne tudde emabega kubanga omusomi wa Bayibuli yenna oba omutendeke yenna mu Bayibuli tamala gawakana era omuntu awakana kiba kitegeeza simusomi wa Bayibuli simutendeke bw'aba nga omutendeke mutendeke bw'awulira aboogera ddayo ne yeekaliriza naga kiki kye babadde bagamba maybe nina kye namisinga so kati tulemenga okuwakanya wabula tuddengayo twetegereze tusobole kubanga byonna biyamba ffe kubanga ffenna tuli mubiri gwa Kristo nga tusigala ku mulamu ogugamba nti omuweereza yaani Mukama abawumuse amina abooluganda Sister Suzette agenda bawa akaterekeka aba kyetuliko olunaku olwaleero omuweereza yaani mwebale kubeerako temwerabira ku subscribing mugende Back to the Bible Truth oba Saint Peter Godfrey musubscribinge omuweereza yaani bisaanyiso ky'omuweereza byalina okubeera ekisooka wakkiriza Yesu Kristo kuba omulokozi we ky'ekisooka ekyokubiri ogenda mu kkanisa ly'ettendekero lyo erigenda okusomesa ekyokusatu omala okutendekebwa ng'ofuluma ebweru nga naawe oyigiriza ekyokuna oteekwa okuba n'omwoyo omugonvu oteekwa okuba n'omusumba akusumba teweesumba wekka amina taata tukwebaza olunaku n'olwaleero tukwebaza olw'ekisa kyo tukwebaza olw'obulungi bwo tukwebaza olw'amaanyi go omutukuvu Yesu olwaleero olunaku olutubazizaako weebale olw'obukuumi obw'enjawulo bw'otutaddeko tulangirira emirembe gyo eri buli muntu yenna atuwuliriza n'abo abatulaba Mukama tulangirira okuwonyezebwa eri buli muntu yenna abadde omulwadde tulangirira ekisa kyo kimaamire buli ku maka g'abantu Mukama kitange obukuumi obw'enjawulo okweyongera mu ggwanga mu bantu bo Mukama mu biseera bino nga buli muntu yenna yeeraliikirira olwa situeni endala egenda okujja tugaana omwoyo gw'okwa panikinga anxiety and fear tegenda kutubuulinga in the name of Jesus tetwawe wa mwoyo wa kutya mulinnya erya Yesu Kristo ebyo byonna tubisibako mulinnya erya Yesu Kristo Munazaaleesi taata wagamba nti ekizaalibwa Katonda kiwangula ensi
Tugana buli mani kwa nama bagi chisaka badega tambulida mungoza zaabu. Aba kenda angabambu laba mbunisi benji. Aba gane njiri okubuli. Tuwa lagiri okufa kuchikoro. Mulinya elia Yesu Kristo munazalesi. Emyo yoje nemi vieji bade jangire Uganda. Gajigano okulile chigambo cha katona. Gajitani so kwambu laba mbunisi benji. Okubanga batambulo obwelele mkwanga. Ogomoyo kufeo ege mgeyena. Tukulagiri okufa kuchikoro kuchikoro. Uganda ya tonde wanga ya Kristo. Uganda ya kulokoka. Uganda ya mirembe. Mulinya elia Yesu Kristo munazalesi. Tata tulangirira obulokozi. Eko bulokozi buyingira mambo kama Serengeti Central. Jekete bebe yanda. Rokontororori yaki. Bekezekete bebe yanda. Mojontononone ya kandilere bre kontororo brandanda. Zekete bebe kontororo brandanda. Munangirira bababa debatalina mero kufune mbere. Mulinya elia Yesu Kristo munazalesi. Ababa devalwa dete bagenda kufanga bisera yete natuka muri nyeri ya Yesu Kristo mu Nazareth tulangira magezi ka katondo kubabera kono kumanya no kutegera shakandari ya baba bandi roko torororo roko ndara branda tusabira abana bafete bajja kuba abducted tebajja kwera raped in the name of Jesus mukamono bakumanga yo nache bana atambulira ngache bana agenda nga muri nyeri ya Yesu Kristo mu Nazareth shakatari ya bonde roko torororo breketere Father, we thank you for your grace. We thank you for your love, oh God. We declare peace, we declare joy, we declare love and salvation into every home and family. Government mwetubera mu America tusabira Biden ne Kamala webana tulanga mukama kitange umoyo wa mageza abalunga nyinga kulichebana atwekebana tesanga she shall favor us oh God in the name of Jesus the son of the living God katonda yokunesi tukwebaza mubino byonne bibade bigenda maso ai kabaka okutegera nokumanya bukume mucheasa kino chali mukoze se muzeyi wa fejaja fe Biden Mulinya elia Yesu Kristo munazalesi. Tukwebaza ai Yesu. Kyajja kubera muwanguzi. Anafuga bulungi mu kisaa kye kino. Ngaali mweche emyaka gine etaano tatu omutukuvu. Tusabira ne President Museveni. Mukama leko okutegeera n'okumanya kubeerera Museveni Yoweri Kaguta. Leka ekisaa kya Katonda kimumaamire Mukama. Leka obulungi bwo bumukyalire taata. Leka afune okusasirwa n'okulumirirwa eri eggwanga Mukama. Mukyalire n'obulokozi ai bakabaka. Gwe Katonda gwe watonda omutima gwe nebanga abantu bakaba enjala nebanga abantu bafa Mukama weerage n'ekisaakyo Mukama weerage n'ekisaakyo kabaka gwe yayamba Nebukadineza n'akyuka nono nayo n'omukyusa Mukama jakande rekontororo branda tusabira abasirikale abaamagye Mukama obateekako ekisa n'okwagala obateekako obulokozi mu mmeeme zaabwe Mukama Katonda guno sojjawo omwoyo w'obusi ojjawo omwoyo w'obutemu mu ggwanga majendere Katonda we kunensi omoyo gubadde gunyigiriza ogwave makombe omoyo gubadde gunyigiriza ogwagala okutta buli kinno okusanyusa buli okutugaana buli mwoyo gwayingira mu ggwanga tuzikiriza mu n'ekigambo kya Katonda mulinnya erya Yesu Kristo munazaalesi ekigambo kya Katonda yennyonda eyasaayasa leka eyasa omoyo gwa dictatorship leka eyasa omoyo gubadde guzikiriza abantu mukama Katonda abali innocent mulinnya erya Yesu Kristo obusamize n'o.
obufumu bwonna tubwasa yasaka kano mulinyeri ya Yesu Kristo tubimala mu amaanyi byonna ebyonna enkuze zabadde batekawo otalizo na zabadde batekawo tuzimala mu amaanyi mulinyeri ya Yesu Kristo Munazaresi jaka ntaria blanda obufumu tebulina maanyi mu ggwanga lyaffe obufumu tebulina maanyi mu Uganda abasamize tebalina maanyi mu ggwanga. We bring confusion into their tent in the name of Jesus, the Son of the Living God. Tata tukwebaza olw'obukuumi okuuma abasumba bonna gye bali okuuma mu kinomu abantu bonna gye bali katonda wekisa obagabirira mu byetaago byonna bye beetaaga kabaka wange tukwebaza kubanga okikoze mu linnya erya Yesu Kristo. Amiina, amiina, amiina. Weekend ende eriko ebintu bingi. Whoopi Woman of Purpose etandika enkya ku lwokutaano olw'omukaaga ne Sunday. Abaana baffe ku church bagenda kubatizibwa olw'omukaaga, bagenze mu kampu okutandika n'olunaku n'olwaleero. So oba ofunye akadde gendayo gy'oba osobodde to support the ministry. Mukama abatukumire, jjukira nti Yesu akyali ku Namulondo afuga. Amiina. Subscribe. Thank you.